Nsooka okubeebaza emirimu gyonna gye mukola, nenyongera era okwebaza abo bonna abalaba vidiyo zino, naawe alikako akamessage nti okola kyanjawulo nnyo. Nawe tana subscribinga naye ng'olabye vidiyo eno, nyiga akapeesa akamyufu ako akaliko ekigambo subscribe osobole okuba nga ofuna obutambi obw'enjawulo bwe mba nteekayo. Gwe wenna eyalaba akatambi ak'eryato erya Titanic eryabbira, eryato lino mu mwaka ogwa 1912 mu April nga 10 lyabbira, lyali liva Southampton mu ggwanga erya Bungereza nga lyolekera mu New York mu ggwanga erya America. Eryato lino lyali lyakolebwa okumala emyaka ng'ena era nga lyayawulwamu abantu ab'ebika bya mirundi ng'esatu. Mwalingamu abaavu nga baabeeranga wansi eyo ddala mu lyato, ne mubeeramu abaddiriranga abaavu oyinza okuyita middle class, ne wabeeramu n'abagagga fugge. Era nga buli class y'abantu bano abaalinnya eryato lino eweetegereza baalina ekyenjawulo kye baali baagala okukola mu ggwanga eryo erya Amerika gye lyali ligenda. Gamba ng'abagagga bo baalikolerangako bizinensi zaabwe, kuba nti baasanyusanga obulamu ebbanga lyonna lye lyamalanga litambula. Wabula ate bw'otunuulira abaavu abaali basembayo mu kisenge oba mu bisenge bino ebyali bisemberayo ddala wansi mu basement y'eryato lino, abasinga baali banoonya bulamu bupya nga baagala bave mu ggwanga lino erya Bungereza beeyongereyo ate mu bulamu obulala mu ggwanga erya Amerika. Wabula bw'otunuulira akaseera ng'obunkenke tebunayolekera lyato lino n'abantu bonna 2000 abaali ku lyato lino, bakulaga ensonda ez'enjawulo nti buli muntu yali mu bulamu obw'essanyu wabula ng'alina by'asuubira era by'aluubirirwa eyo yonna gye yali alaga. Lyatomera ki ice ekinene ekyali wakati mu ssemayanja mu North Atlantic, kikulaga obunkenke obwaliwo mu kaseera ako. Era bw'otunuulira abantu abaali ku lyato bino oba n'olowooza embeera gye baali bayitamu, kikulaga nti okutya okw'amaanyi kwali kuboolekedde olw'ensonga abasinga baali batunuulira ddala nga bamaze okufa, kusingira ddala abaami abaali ku lyato bino, kuba eryato lino bwe lyamala okutomera ki ice kino ekinene, baaleetawo etteeka ery'enjawulo abakuumaddembe ne bagamba nti okusooka balina kusooka kuwonya bakyala na baana abaali ku lyato lino, then balyoke bakwate abaami abaali basigadde ku lyato lino nabo babatwale. Wabula nga kino tekyasoboka olw'ensonga nti abantu baali bazze bangi ku lyato lino olw'okujaganya okwaliwo, ate nga gwe mulundi ogwali gusoose eryato lino okuba nga lisaabala ennyanja eno. Abantu bangi ne bafa okusingira ddala wadde baalina ejaketi ezaali zibayamba okusevinga obulamu bwabwe baziyite life jacket, abasinga baafa obunnyogovu nga ku kino tekwaliko wadde omwavu oba omugagga nti kwawulamu ebiseera ng'ekirwadde kino ekitambuza abantu akanajinagi tekinnajja. Kuba bw'otunuulira ebiseera ebyo ogeraageranya n'abantu abaali ku lyato eryo obulamu bwe baayitangamu, era y'enkola efaanagana nga y'emu obulamu bwe twayitamu mu nsi yonna. Abantu baali mu kujaganya, ebintu ebyenjawulo byagendanga mu maaso, abantu ab'obulamu obw'enjawulo baali bagezaako mu nsi yonna okutambula okugezaako okulaba nga banoonya ekyo ekinaabayisa mu nsi eno. Abagagga abasinga mu mawanga ag'enjawulo bo baamala obulamu bwabwe baali babutambuza mu kiseera ekyo nga bagezaako okusanyuka yonna gye baali balaga, nga ensi yonna etegedde ekyali kigenda mu maaso. Otunuulira okutya okwali kwolekedde era okwalabibwanga ku maaso g'abantu abasinga, era ng'okutya kwe kumu okwaliwo mu kaseera nga kenkunnyonnyodde ku lyato erya Titanic nga litandise okukkirira wansi mu liyanja erya North Atlantic. Era abantu bangi n'amawanga mangi gaagezaako nnyo okuzibira abantu ab'enjawulo obutajja mu mawanga gaabwe. Bwe weetegereza ng'ekyali ku lyato lino erya Titanic, baasalawo ne beeyunira amasinzizo wadde ng'agasinga gaali gaggaddwa. Abantu abasinga ng'abaali ku lyato lino erya Titanic, era nga we waliraba mu katambi yenna eyakalaba, olabira ddala nga kwaliko abaami abaali basanyusa abagagga, bo baasalawo babasanyuse paka eryato bwe lyakkirira wansi. Obunkenke bwasaasaana mu bantu bangi n'amawanga mangi, ng'era kino kyasinziiranga kuva ku mawulire ag'enjawulo agajjanga oba agaavangayo okwongera okulaga ennamba ey'abantu abayongedde okukwatibwa ekirwadde kino. Bw'otunuulira abantu ab'enjawulo obulamu bwe baatandikanga okuyitamu, Kyakulowoozesanga nti ensi ebintu ebisinga yali yesuulirayo gwa naggamba, gamba nga obuyonjo obwayolesebwa mu kiseera ekyo, n'okuba nti abantu abasinga baatandika okweyunira ebifo ng'ebya jjuyiro okusobola okubeera nga basobola okutaasa n'okuwonya obulamu. Ekintu kino kyasooka ne kituuka amawanga agamu, wabula ne gasooka ne geesuulirayo gwa naggamba olw'ensonga gaali galowooza nti kigenda kuba kyangu nnyo okumaliriza, olw'ensonga nti nga bw'olaba era bwe kibeera nga omuliro gutandise mu kibira, oyinza okulowooza nti omuliro gugenda kwaka akaseera katono gumale guzikire, wabula mu ludda kikwewuunyisa nga ekibula kyonna kikutte omuliro. Akaseera ako n'obeera ng'oli wakati mu kibira ate nga omuliro gukwetoolodde ensonda zonna. Ensi tegenda kuddamu kubeera kye kimu nga bwe yali mu kaseera nga ebintu bino byonna tebinnabeerawo, kuba kino kyalinga kiggula luggi olwo eky'ensi empya gye twayingirira nga tuva mu age eri eya industries okuyingira ensi empya eya information. Kuba bw'oweetegereza ekyenjawulo, ebintu ebisinga naddala kati mu kaseera kano byakyusibwa, era ng'abantu abasinga bwe wekkaanya ennyo okuviira ddala mu kaseera amawanga agasinga bwe gatandika okuggulawo, abantu baakubirizibwa batandike okukoleranga emirimu gyabwe ewaka, wadde nga ensi n'ebitongole ebyenjawulo bikulaga nti bikyalemedde ku nkola ey'edda ey'ekyasa ky'amakolero. Obubonero obw'enjawulo bukulaga nti ebitongole n'amakampani ag'enjawulo gatandise okukyusa engeri gye gakozesaamu oba gye gatambuzaamu ensimbi n'enkolagana yaago ne bakasitoma baago, nga mu kino oyinza okyekkaananya n'olaba engeri kati ensimbi gye zikolebwamu, gamba nga mu bintu nga bitcoin ebikolebwamu ensimbi, era nga osobola okulaba nti emikutu egy'enjawulo kati egiyungiddwawo gitandise okuba nga gikolebwa nga abantu kati basobola okukola enkuŋŋaana ez'enjawulo nga bazikolera kayunga mikutu zino, ne baba nga buli muntu asigala akola emirimu gye ate ng'eno bwe yeegasse ku banne abalala, nga bwe kyali mu kaseera ng'eryato erya Titanic terinnatuuka kubbira mu liyanja Atlantic. Wandibanga waaliwo ensobi n'obulagajjavu obwakolebwa ekyaviirako abantu abangi okufa, ng'era bwe weetegereza abantu abasinga abaali bagenda katugeze nga mu vacation ezaabwe oba holiday, bino byonna byasazibwamu. Emirimu egy'enjawulo abantu abasinga gye baali balaga gye baali babuukinze nagyo gyasazibwamu. Ekintu kino bw'okyetegereza kiringa omukka gwe nakunyonnyodde ogubeera mu kibira, era nga kikulaga nti mu kibira ekyo mubeera mulimu abantu abadde bazannyiramu abagezaako okwokya ekibira ekyo. Kikulaga ekyenjawulo nti ensi abantu babadde nga bazannya emizannyo, naye akaseera katuuse emizannyo gino ne givaayo mu bulambulukufu ne girabibwa. Bw'owetegereza ekintu kino nga wadde abantu bangi bakifiiriddemu era ebizibu bingi byeyongedde mu nsi eno, bw'otunuulira kisinze ekkosa byanfuna mu nsi yonna, kuba bw'otunuulira amawanga ag'enjawulo ebyenfuna byago byolekedde akaseera akazibu, olw'ensonga nti ensi ezimu zizze zizannya emizannyo egy'ensimbi, wabula kye zitaamanya nti emizannyo gino mu maaso eyo gijja kutuuka gibafuukire kye baawalula. Era gwe wenna ali eyo atakimanyi amawanga bwe gakola ssente, amawanga gakola ssente nga gakuŋŋaanya misolo na mabanja, era ky'ova olaba balina okuzuula abantu bo be bamanyi nti basobola okwewola oba okugenda mu mabanja ne baba nga babakolamu ssente, era nga kino balina okukikola nga basigala bakubisa ssente. Nzijukira nabagambako mu katambi kange nti omwaka gwa 1971 pulezidenti wa Amerika ebiseera ebyo eyayitibwanga Nixon, omukulembeze wa Amerika ono yaddira ne baleetawo etteeka nga ekyokuba nga ssente tezikyaterekebwa okusinziira ku gold ensi ze beeyina. Bw'ojjukira akaseera nga feeza ne zaabu bye byali bikozesebwa mu kusuubula n'okutunda ebintu ebyenjawulo mu katale, kyali nga kizibu nnyo okucupula feeza ne zaabu zino olw'ensonga bali omuntu yayinanga zikolerera bukolereza okusobola okuzifuna. Wabula nga akaseera akakyuse mu 1971 ng'enkola eno eggiddwawo, amawanga ag'enjawulo oba abantu ab'enjawulo baba nga beetaaga ensimbi, kyanguyibwa nnyo okubanga bagenda ne bakubisa ensimbi zino mu bwangu, nga mu butamanya kino kyongera okwonoona ekonome z'amawanga agasinga. Bulaba nga ekiseera ekyakazigizigi bwe kyajja, amawanga agasinga gaavaayo ne gatandika okweyuna okwagala okubanga Bawola abo abaali baagala ensimbi mu bwangu. Nga ovudde ku ky'okubanga obuvuyo n'endwadde ez'enjawulo zizze nga zikolebwa mu nsi ez'enjawulo, ensi bw'enaasigala ng'etambulira ku mulamwa ogw'okubanga eyina ebyuma ebisobola okufulumya ensimbi, twandiikanga nga tugenda kufuna ebizibu ebisingawo ne ku ebyo bye tulina akaseera kano. Kuba kikulaga nti ebitongole ebyateekebwawo okulabirira n'okuba nga bigoberera enkola ez'entambuza z'ensimbi mu mawanga ag'enjawulo byesuulirayo gwa nnaggamba era nga byakyusa dda omulamwa kwe bitambulira, nga kati nabyo byennyini byandiba nga byayingirira enkola ez'okuba nga bisobola okufuna amagoba mu nsimbi ezitambuzibwa bisobole okuba nga byeyongerayo mu maaso. Era nga n'olw'ensonga eyo munzikirize akatambi kano ngakome wano bantu bange, mubeere bulungi, tunasisinkana omulundi omulala.